Weewaawo kakati omukyala ono eyeddira ente muzzukulu wa Katongole e Mulema agambye nti afuna nnyo obubaka naye wakati ng'awulira n'agamba naye obubaka obwo bw'aba abufuna awulira amaanyi nga gava wansi ku bigere n'awulira nga gambuka nga gambuka n'awulira nga gambuka naye ng'ali mu bubaka ate ng'ali wakati mu kuwulira. Era agambye nti n'alwana nnyo okulabika nti ng'omuntu bw'anaafuna ekintu oba ekigezaako mmukwasaganya kati n'agezaako okukirwanyisa. Akati nja kumwanukula bwe nti ow'ente ono omukyala omunyolo nja kumwanukula bwe nti Lubaale akka emirundi ebiri, tulina lubaale ow'owaggulu, tulina lubaale ow'owansi. Lubaale ow'owaggulu akkira mu maanyi ag'obwa Ssenjuba obwa Kiwanuka gwe bayita Kyewanula. Ate tulina lubaale asinziira mu maanyi g'owansi. Tulina obwakabaka obw'owaggulu ate tulina obwakabaka obw'oku ttaka obwa Kitaka kya Nnawansi. Okitegedde? Akati lubaale ng'akkira mu bwa Kiwanuka owulira amaanyi nga gakka bussi ku mutwe era oyinza okusooka okuwulira ng'enviiri zikuvaako ku mutwe. Okitegedde? Oyo lubaale akka bussi ku mutwe. Oyo nno lubaale abakkira mu bwa Kiwanuka era omuntu oyo abeerako Kiwanuka Kaziina. Lubaale oyo abakka bussi era ebiseera ebisinga obungi Kiwanuka y'abeera omusaale mu lubaale oyo. Akati lubaale gwe tuyita ava mu bwa Kitaka kya Nnawansi mu bwakabaka bw'owansi, ebiseera ebisinga obungi Kabaka n'abalongo be n'amaanyi ge, omuzimu omukulu ogubeera gukutuddeko gubeera gulina okukulinnyako nga gutambulira mu maanyi ga Kabaka. Okitegedde? Kaakati lubaale oyo ava wansi ku bigere era oyinza okuwulira ng'akulinnyako tugambe muli mu ŋŋoma oba okoowodde muzimu oba okoowodde musambwa n'owulira nga wansi ekintu kikusitula mu bbanga naye ng'ate wooli okyatudde naye n'owulira ekintu nga kikusitula mu bbanga ng'amaanyi gakwambuka bwambusi. Amaanyi ago gabamu obwa Kitaka kya Nnawansi era Kabaka abeera akubanja aba atudde mu bwa Kitaka kya Nnawansi. Weewaawo Kabaka yenna atudde mu bwa Kitaka kya Nnawansi naye ate mulimu Kabaka akkira mu bwa Kiwanuka. Oyo lubaale aba akkira mu bwa Kiwanuka, oyo lubaale akkira ku nviiri kubanga ekitundutundu ky'enviiri kikola amakka ga lubaale era lubaale oyo bw'aba anakka osooka kuwulira nviiri nga ziringa ezikuva ku mutwe. Wadde nga Kabaka Kitaka kya Nnawansi naye Kabaka akka emirundi ebiri, asobola okukka ng'akkira ku nviiri. Oyo nno Kabaka aba akkira mu bwa Kiwanuka. Ate Kabaka ono owa Kitaka kya Nnawansi ye ye nga ye nga Kitaka kya Nnawansi kuba Kabaka ali omu naye ezo departments ez'enjawulo oba parts ez'enjawulo wakati w'asinziirira okutemba abantu. Ati Kabaka nga Kitaka kya Nnawansi kyokka owulira maanyi nga gakusitula mu bbanga naye ng'ate tositudde tosituseewo era togudde naye omusambwa gugenda okukulinnya owulira amaanyi nga gakusitula mu bbanga era n'owulira nga gambuka okuviira ddala ku bugere era owulira ng'asituka era osooka kuwulira ng'ensi eringa eyeetooloola. Era kyekyo eky'emirundi ebiri kye tugamba nti lubaale akka aye ne tumala tugamba nti lubaale alinnya ku muntu. Okulinnya ku muntu kuba kuva wansi ng'ayambuka, okukka kubeera kuva waggulu ng'akka ku mutwe. Bye bitundutundu bibiri omuntu by'asamiriramu lubaale oba engeri omuntu gy'agendako omusambwa ku mutwe. Okitegedde? Kale nno omuntu ono abadde abuuza ku kibuuzo kino Kabaka amuluma naye ng'atudde mu bwa Kitaka kya Nnawansi era omuzimu omukulu ogubanja ono guteekwa okuba nga gujjirako Kabaka. Era lubaale ono muzibu okutereezebwa omusawo Omuganda kubanga omuzimu guno mu bunnya mwe gutudde kuba Kabaka aluma ono atudde mu bwa Ssebunnya. Era omuzimu guno gye gimu ku mizimu gye tukoowoola egiri e Buziizi, kubanga e Buziizi ke kaalo akali ewala. E Buziizi kaalo ka Mayembe. Tulina ku Lukuusi, ne tujja tuba n'e Buziba, ne tujja tuba ne ku ttale ne mu Mpompogoma, n'e Buziizi. Kakati e Buziba eyo tubulabirayo e Ssese. E Buziba, e Buziba bwe bwandibadde amatwale amakusike aga Kabaka Mukasa, eyo gy'akweka obuyinza bwa bajjajjaffe ye Buziba. Buziba kiri Ssese. Buziba kiri ewantu watatuukwatuukwa, eba nnyanja naye ewala eddala gye bayita e Buziba. Okitegedde? Akati ku Lukuusi, Olukuusi ke kaalo kwe tuziika omuntu oba ku ttaka erimyufu lwe lukuusi. Ate empompogoma, empompogoma ze za Walumbe, bye binnya oba ebitulituli by'oyinza okusanga ku malaalo oba ku biggya oba ennyanga za Walumbe ze mpompogoma. E Buziizi ke kaalo akali ewala akasinga ku lukuusi emmayiro empanvu. Olukuusi. Era omuzimu ogwo gubeera gusituka ne Kabaka Bulamu. Era emizimu egyo buli lw'otambula ku musawo ye, ye buli lw'akuba omweso guba gumulaga nti emizimu egyo misibe. Levo y'omusawo buli lw'akuba omweso ye aba alaba nti emizimu egyo giriko eddagala, kubanga aba talina maanyi gagireeta mu bulambulukufu. Era omusawo asobola okwejinga n'agira tugenda gisumulula biki biki, naye era emizimu egyo tegiyinza kutereera, kuba emizimu egyo giba ku lukuusi ddala, I mean ebuziizi. Olukuusi ly'ettaka erimyufu mwe tuziika abantu. Ebuziizi ke kaalo akasinga olukuusi. Awo ng'omanya nti omuntu oyo amaze emyaka 5 mu ttaka oba 100, ne bwe giba 60, ne bwe giba 50, kitegedde aba yatuuka dda ku lukuusi, aba ayisizzaawo, I mean aba yatuuka dda ebuziizi, aba yayisa dda ku lukuusi kwe babeera bamugalamiza. Okitegedde luba lwafuuka luwanga, myaka 100, myaka 80, myaka 70, luba lufuuse luwanga, aba amaze okuseebengerera. N'olwekyo aba yeeyongeddeyo ebuziizi. Okitegedde? Kakati era tugenda ne tukowoola ne tugamba nti nkowoola bajjajjange emizimu gye ssaalaba be ssaamanya, abali ku lukuusi, abali e Buziba, abali e Buziizi, abali ku ttale, abali mu Mpompogoma, be ssaalaba ne be ssaamanya, ne bwe nali nga sinnabaawo, ne bwe nali mu lubuto lwa mmange. Kale nkowoola emizimu gyonna be ssaalaba be ssaamanya, abali ku lukuusi, abali e Buziba, abali e Buziizi, abali ku ttale, abali mu Mpompogoma. E Buziba wa Kabaka Mukasa. E Buziizi ke kaalo omuntu atutte ebbanga eddene nga yafa. Olukuusi ye muntu eyakafa myaka 10, myaka 20, oyo aba ku lukuusi. Okitegedde? Mu Mpompogoma ze nnyanga za Walumbe, oba ebituli by'oku bisu ebifulufu oba ebituli eby'enjawulo ze tuyita empompogoma. Emizimu egyo egyakwatibwa Walumbe oba Kabaka Bulamu ne yeddiza obuyinza bwagyo. Tukowoola emizimu egiri mu Mpompogoma, tugamba nti bajjajjaffe muwaguze, mukutule empingu, mukutule enjegere, obudde bukedde, musituke muzuukuke, tutuukirize ensonga z'obujjajja ezaasaanyizibwawo. Kale omuntu aliko olubaale ng'ayambukira mu bigere, nga asituka kuva wansi, omusawo ne bw'akola katemba, ne bw'akola sayansi ow'enjawulo, lubaale oyo aba muzibu wa kutereeza. Kubanga lubaale oyo abaako amaanyi g'ebuziizi, g'olukuusi, g'ekitaka kya nnawansi, gali gennyini ag'olubereberye. Era omuntu alinnyibwako lubaale oyo aba muzito, aba azitowa. Era omuntu oyo talagulwa, era takeberwa. Okitegedde? Era omuntu oyo aba wa kuwabulibwa buwabulibwa ki ky'alina okukola ne ky'alina okuzzaako. N'olwekyo lubaale oyo aba atudde mu bwakabaka. Lubaale oyo aba atudde mu bwakabaka. Bw'oba mukyala obeera nnaalongo ddala, mukyala omukulu muka kabaka. Bw'oba mwami oba otudde mu bwa ssaalongo oba obwa oba obwa Ssaabalongo. Kakati ekintu ky'agezaako okulwanyisa ono nga yeebase wakati mu kufuna obubaka ng'awulira amaanyi gambuka, ogwo muzimu gwa jjajjaawe gujjirako amaanyi ga Kabaka ne gumuvumba buvumbi wakati mu kubeera nti alinga ategeera. Amaanyi ago agamwambukamu n'ayagala okugalwanyisa, awulira ekintu nga kimunyigiriza nga kyambuka ate eno ng'aloota. Ago ge maanyi omuzimu omukulu ogumutudde ku mutwe gusitukira wamu ne Kabaka. Akati gwo omweso bwe gugenda okukubwa omusawo Omuganda, alaba omuzimu ogwo baagusiba, alaba omuzimu ogwo guliko eddagala, alaba omuzimu eddagala lyetaaga kuggyako. Omusawo nno Omuganda nga kugamba nti teekawo transport tutume Kasajja atuukeyo. Ogenda okulya ejjembe eridda liweevuuma nga likugamba nti eddagala tuliggyeeko n'omuzimu nguleese. Okitegedde? Omusawo nno ow'amayembe alina amagezi mangi. Akugamba nti omuzimu nguleese, naye bw'omugamba nti gunninnye ku mutwe gwogere, ekyo nakyo ne kikusesa. Era ejjembe bwe ligamba nti omuzimu gwa jjajjaawo nguleese, ogenda okuwulira nga gwogerera mu kasubi wali mu kasolya. Kakati ate ne weebuuza bwe guba nga gwange ki ekigugaanya okulinnya ku mutwe? Wakiri nandikankanyemu akatonotono. Owulira ddoboozi wali mu kasubi, muzzukulu ntuusa nti mwansuula dda, mwansuula dda, ndudde nga mbabanja, njagala n'ensawo yange. Naye ng'omuzimu guli mu kasolya waggulu, ejjembe likugambye nti tugenze kumuggyako ddagala. Lijja liweevuuma, wataddewo wali transport. Ligamba nti jjajjaawo muleese, obadde oyagala okwogerako naye nti ye jjajja, tandika kwogera wali kyokka ng'omutwe gwo weeguli. Okitegedde? Okay, kale kaakati era mulimu omusawo w'amayembe gw'oyinza okusanga ng'awangira omuzzukulu amayembe, naye ng'amayembe omuzzukulu tegamulinnyanga nako. Okitegedde? Muzzukulu baamukebera ne bamulagula, ejjembe ne limugamba nti oliko amayembe. Nti ye, naye amayembe ago okufuna emirembe olina okugawanga. Mwebali bangi nnyo abawanze amayembe naye nga terimulinnyangako ku mutwe era nga tawulirangako na bwe lyogera, naye nga baamukebera aliko amayembe ne bamutuma ejjembe ly'embogo, ne bamutuma ery'enjaza, ne bamutuma embuzi biki ne ssente ez'okuwanga. N'awanga amayembe oli n'akugamba naakawanga amayembe 3 oba 2. N'omubuuza lyo ejjembe lijja ku mutwe ne lyogera nti sirirabangako. Okitegedde? Muzzukulu n'omubuuza nti kituufu amayembe wagawanga naye bw'ogayita gajja ku mutwe gwo ne gakulinnya. Mwagenda okugawanga gajja ku mutwe, ye omuzimu ogwasamiranga amayembe ago mwaguyita. Nti siina kye mmanya nti munne nze baŋŋamba ntereeze amayembe era nga wange. Okitegedde? Kale nno ebintu bingi. Kale nno bituuka awo biba bigenze mu katemba kubanga mulimu lubaale eyeekweka. Kati nga lw'ogenda ku musawo akebera alaba amayembe weegali ddungu waali ludda wa, ekivaamu ng'omusawo agamba kati tugenda kusalira ddungu, kati tugenda kusalira Kiwanuka, kati tugenda kusalira Mukasa, kati tugenda kusalira Kawumpuli. Ani yabagamba nti Mukasa bamusalira? Okitegedde? Embuzi ya Mukasa eriibwa ng'eya bulijjo, kubanga embuzi ya Mukasa osobola okugireeta n'ogimwanjulira ng'ali ku mutwe n'agezaamu akambe n'amala n'agiwa omubaazi. Naye Mukasa tugenda kusalira Mukasa oba tugenda kusalira Basese. Abasawo bakola nnyo sisitimu eyo, tugenda kusalira Basese. Musawo n'agenda ku mpagi ya Kasubi, nti kugiwanga ya Mukasa, kugiwanga, n'agisalirako embuzi. Imagine Mukasa abuuka omusaayi. Abalangira babuuka emisaayi. Tugenda kusalira Kawumpuli, omulangira abuuka omusaayi. Ye bw'aba nga tabuuka musaayi, kati Kabaka omusalira otya embuzi n'ogisalira mu nnyumba ye n'eyiwa omwo omusaayi oba mu mulyango oba ku mpagi Kabaka? Okitegedde? Kakati mpozzi waliwo process gye tugamba nti Mukasa bamusiba eddiba lye nga bbisi. Era tekitegeeza mbuzi eyo gisalira mu mulyango oba mu kasubi. Era embuzi eyo emwanjulirwa n'agiwa omubaazi n'agitwala ebbali w'embuga ne bagisala ne bagiggyako eddiba. Ddiba lya Mukasa ne balimusiba ng'ali ku mutwe. Okitegedde? Ebyo byonna si process weeri. Kale nno lubaale ono akuluma ggwe nnyabo ow'ente si wa ku musawo. Noonya embiri tabaala bakubuulire eky'okukola. Okitegedde? Kabaka akubanja. Era omuzimu ogwo gusitukira mu bigere oba amaanyi agasitukira mu bigere, omuzimu ogwo bw'oliba tobisse Kabaka, bw'oliba totegedde Kabaka n'obulongo bwe, omuzimu ogwo toliraba byagwo. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.